Atuli ku Ugandan lifestyle mujebale ko je mukwasaganya muri muta je musinzi lanze wo so Emmanuel. Balamsiza ko mwebale nya akadeke mutwa. Byansi reloaded tubato kusene nsonga zino kuzitematema okuzimenya menya mu kuleka ntuziteka online. Ah byansi tubato kutusa tubato tematema mu mbozi ya fe bibadde yo. Amu wiki ku mukaga ne ku lokusaje babya gweredde. Nina mahadi mtebuza ku bantu. Balamsiza ko nyo watu kuli na kugana lifestyle. Okay. Mahadi mtebire gema nyaga wangi. Salina Sifu. Of course, na wali ogende. Ize okay. Salina Sifu mikutu juu na Facebook, Twitter. Nenga mwewa li nyaga kwa kutu inakawa wanda zidone. Na inakuwa sabu. Yee. Yee, nini memba wati utai. Nenda, echikulu kumana yu. Wala kwa sababu ya kule ya kauti na anga bini. Nasolo kwe follow yu. Wali wala tajirina. Ye Salina Sifu. Ni ya kwa watu ni good ya ndalaya na follow yu. Nenda, wali wala tajirina. That we manji rina. Tuine nsonga, nga sila duwa kusonga Rose Constructions kuzilo msavu, mnana mnana tila na mnya. Msavu mwe mo, chenda mutani. Kali, mbako na kuya kuzima kuwa planza mima nebi yana. Weekend of Yansi, jari. Agua lero, of course, mchimanyi. Episode, ebe sembayo. Tuine nsonga za Isma, Aula, Aisha, Neza Arifa. Nga, to make it short, emboze kuwa tagana Mwami Isima okufuna omwana omuto n'amuleta nga house girl nenga gye yamujja mama Moise Arifa yali ddiiru bwa omuwala oyo ngende mulabirire nenga bwenyina omuwasa mulabirira bwekola ki bwemukuza bwendyako byendiddeko mpolampola mama Zarifa olw'obwavu obuyitidde n'omutima omubi oguli mazadde abamu n'asalawo n'awaayo omwana ngakimanya ngwanda omusajja omukulu ate mu bufumbo nalaga nti omwana bagenda mpangisiza ebbali wabula mutadde muki mu maka mwennyini ye ng'afa kimu sukaali n'omunywe bamukola ki bibamuleetera oba okitegeera yelaien Aisha ennaku mwana bira mufumbo naye nga tamanyi nti alina mujja muki mu nju jabatandikire wano wennyini ekisooka kya byonna Salina Sifu omuze gw'abasajja nga sinagenda ku isu gyema okutaka kuba house girl omuze guno guva ku ki obeera ng'olina omukyala mu nju naye ng'olina ne house girl ng'omukozesa ebiseera ebisinga wabaawo ensonga nnyingi ezivaako ekintu ekyo okubadde ze nkulembezanye ey'obutategeera bw'abasajja yesookera ddala ng'endala zonna tezinabakola ki kubajja omuntu yenna ng'otegeera nga olina sense ezizo zonna toyinza kulowooza ku kyakuganza house girl omufuule mukyalo ng'ate mukyalo mwaki mwali mu nnyumba kyonna kye kiba zikkirizanye mu kuba nti obanga omukyalo oyo musiimye mu bwa busigalo bwe ng'oli omusiimye ng'olina obusobozi obusobola okukola ki okumutegekera wasobola okukola ki so si kumuganziza mu nnyumba ate mukyalo mwakola ki mwali lwakuba nti ebiseera ebisinga weesanga kamba mera nabo nga takizwa na kwera mchala wa kubi cheza nti oyino mweso nyira ddala no mulaba bulabi na hiyo ogwo ino busobozi nga mtu fulaba ngo house galo ya sani ndo kwero mchala toke mebwa kumugaziza munju eyo toke mwa kumuga taku mchala o obulubu ya gadde mutekere tekere uwa kolechi abire eyo jo bo muganziza so echo ne ekijja ne gambo bise sabwa mutategera bwa basajja ne limukwe bibiletira abantu abo muli mwembeera zoloza nti zewalika abamu bawusigalo zibaleeta kusanamu abasajja zibaleetera okubanga beteeka mbutego obubwa okuganza bawusigalo nze sirowooza nti waliwo ekyenjawulo ennyo ekyawukana ku maddo ekyawukana ku butalowooza ekyawukana ku butategeera obwomusajja okwagala busigalo ekyo si kyawukana kwennyo maddu butalowooza obutategeera sebo out of vida kwecho nti omusajja nga Isima asalawo agenda adiringe ne maapa okujeko omwana
abazadde abeera mulimu embeera etuka okwanga omwana we n'amuwaayo mumikono gy'omusajja nga isima oba guba bulowooza bulungi bamusensezi asinga bagenda ku muzadde omusajja yenna ngaoliyo ngaobeerera omwana ali biro ekiniyaazi niwe aba ali ku univasity ye ngaomusinga obukulu enganze sikuteeka mu lulwa abategeevu ng'owerera omwana gwebakako oba ngaoyagala n'obaonja subiri yakumuwasa kitegeeza bwegombye omwana omuto gusinga mu sisitimu ye yenkola ali anda 18 ng'oli abava 18 kitegeeza n'oba tumubaseko ng'omulinzi akulira oleddeera wegombye omwana oyo era naye asoma ebirowoozo biwooza ludda wa gy'oli tasobola kusoma bulungi You have chances is abantu abawerera abaana abo nga bato ne bafunamu ekirabo eno kino saga kwogera nnyo okuzala abaana famu batafuma genda wala kizosaba omusajja omuyivu nga weerera omwana nti amuwase because oba kimanyi nti gyasomera ali exposed ku basajja bangi otyo abasajja basobola okuwerera abaana baba basajja bakulukulu bafubuka amuwase nga tafuma genda wala ayinza okudalawooza nti omuwala asobole kumira omusajja amuwerera paka so nga tomwana omwana ebbanga lyamala nga akyasoma abeera anyigira yagasaba okusoma taddamu ku nnyendo kiri awo aba ayingira stress yensi kati nganze yasomanga n'abaana abawala nga akwani bali kikyala abayizi banne oba okitegeera n'ababoodi ebweru ya sinza kumuteekamu ssente muganda wange bwoweerera mbumpeerera kuba kimanya olunaku ali exposed ku basajja ab'enjawulo so kitera kuba abasajja abo nga tebagenda nnyo wala balina trust yo mu bawala abo nibo webaddeko nabo aba alabanga ekyenjawulo olwokuba nti yasoma nnyo anti alina gwafunye era gye biggweera 90% anaaba beefuulira agenda asoma n'abantu omusajja nga afuusibwa kiasi ya wansi ku ye okitegeera nfuuse dokita omuwala oli mu kikuwa okitegeera odi sente ozina naye ate avalamu ku mbaga yeyi wana bayita bakone badde asoma nabo kamwanjuli nemuzeeyi someone from atanamukaaka embaga eyo n'anyumaede farmer from kapepe gye biggweera ngaafunyeyo munne gwe babalansinga ne board owokigaze nekyabazadde omuze ogugulemedde wano bwaffe mu uganda mu nembazungu gyebira yona sente zaabe wano biremeddewo ensonga nti abakyala abamu bambi abeera singa maama owokitegeera yasigaza abaana agala banaye basome obutayonooneka oluusi nga baali awo batayitanambirowooza obutwinti engeyo nejja owokitegeera aga omwana wange kagende amu batamutunze naye okyawo muzadde nga gali mwana wange muweerere kiba mumutima mulungi owokitegeera so embeera emu atona gituukamu enzoga nti omuntu oba talina options naye abazadde o basinga maama bane batuba talina option yadde n'emu nalabanga kyalina okukola baadi agambe nti abazadde bano bawaayo abaana mumutima mulungi nga talina option kituufu kubanga ono zetalaba nga fokas erinnyo ku sukaali nomulundi kati ekiriwo ebiseera ebisinga nti abantu batwaliddwa nnyo ebintu ebyenfuna nti walaba mahadi nga ayinamu esologulapio za sukaali n'ez'omukyere ttaano alabe ddala nga muwala we yaligwanya akole ki abeere naye amufunireko ebyo ebintu byasobola omufunirako naye nze ekyokungamba nti n'olwokuba nti omwana abadde abuliddwa ssente nabiki nabiki n'osalawo nti ate agere kubanga ekintu yakimanyako nti agenze kukola kusoma nakola ki nakufumbirwa yagenda akimanyi so nti byonna ebyali bisobola okuvawo yali abisuubira so nti oyo muntu aba akoze kikyamwera aba akikoze kankigambange simbutamanya wabula mbugenderevu ate nga si kituufu kuba agenze akimanyi waliwo omuntu okujja n'akulimbalimba nagamba kantwale omwana akole ki muweerere nga wanyambako ne kuki ne ku mirimu of course tewali muzadde ng'abadde atawaanyizibwa ng'adde asumbuyibwa fees nabikinembeera n'atakola ki n'atamukuwa ng'omugaye ti omwana agenda kunnyambako wemuweerera ekyo newe mbanzi nga mutuufu mbadde nkalubiziddwa nasobola okukola ki okukkiriza naye oli nagambira ddala nti a omuntu ono omutwala anyambeko bwemuweerera ate wafuukaani mutuufu ekyo kiba oba okikoze okiraba era omanye omwana mubuzibu oba omusuddemu na buli kivayo oba okisuubira so nti ekyo kikolebwa muntu nga mutuufu tomaze kulowooza fyucha ya mwana actually ng'omuzadde oba toyagaliza mwana oyo ekyo kyekituufu kubanga okimanyi bulungi agenze maka ga muki ga mukazi mula nti gwe kenyini oba omwana wo wettidde fyucha ye kubanga tewali ebintu tosobola kweka kintu mwaka gusooka gwakuli na gwakutaano nti ebiso ebisingira mu makati awabawo ebikola ki ebiwaba so nti ekyo okikola ngaokimanyi omwana obuzibu bw'omuteekamu sigamba nti nooba oyinawo kyeweetaasa siga nti oba oyina kubanga ekyamazima
ubanga emu zadde abana bo bango ina abana bo subira bizibo bigendo kujya maso ngo nayo utabisubira bibigendo kuva made njaga no tukune context y'omwana nali mufungo ali mu makaga Aisha nembera za bakazi ngabo zimanye Aisha wale na zufuka suspicious kio mwano ya biwanga fistinga kubawa wangi ubachi zuri de makao kio mwano baba mreka na yesi chema denuza si chichikula chile cheche zuko kujia kula mbu mwano mwa kule mmatika kwa wakazi anyway sikimi sara chile kwa wakazi wuka kwa fiti mkaka sharinga pattern na msajia mwanyi zina ambe kwa lesa kwa wakula information kwa wawo ahitayo katona nyo maadi walua bagambo bachala baina babu itabunja na ye kumisite ili asinga musajja boba msajja chete chijuguri kwa msajja wako wakafanyi na mkazi wa mula ya mwe baseko anafuwa nyo mutima kwa chute gira nina kukulu isanyo so chuti mtaka sharinga pata na mwuzi ni wabilanga ni mwuzi number one ya gano uwabe safe so ero uwabe uwe wabula inja ule uwebe lanchi ya tepo asajja tuina exceptionality sasa sana ubwa kintaba ngaina mwana atali wangi ngama ine chitawe natuka nokufanga tanisha nayo bibi na asilika wachitegeera abulo mchala wazoto na ndaka yomo sajja bakuna ka kisese wose uya chipa asi dia muyise ko wachi chi waru munda fego wajize ko wachitegeera faka ye chigo cha yonda na ye story zi nyinyo sasa na afa ngama na ndaba mainga kwa mchi abuga tibali yimo niyo tachiogeranga sicho sasa tunachibawa nyine abata kidi msajja yenda kali omuchala so bieso nyiwa na araba bila bi niyo mukazi nga kwina ka kisese muganda wangi tejambi bi jakuba tejambi bi jakuluma so uyende nda ngaula aba mtu anako amai na ye esho kumutwala wose mba mtu bana decision mbula mungu ya bana aba wala bagi ne mtu byaka ko kalizi wacha ali bana bato ninge bato kiwa mazade ba wose tiga togane because ye mama wo so baba nyo exposed ku mtu bya ko ngata na basajja ku myaka emito ni ya mama baba wose tiga neinga ngaje sema mnaniza mbo ya alivudeo bachi wose watu na decision mama wako zala ya kuwadeo then ola get down oh ya abasajja bakuru baba rozaji omusajja ngoyo isi ngama tangende omusajja pikinge yo mani ebisebe bisi abanga bakazi temali ya bakuru chichi omuntu avati afuna guts ati anagati situse yagara bakazi wa 10 ninja yagara kunya kawala katoka belewa kati ebisebe bisi omusajja wavira mwenda sinagamba ati kanjagale house ga omusajja ina wavira mwenda sinagamba kanjagale mulamu wange muto wa mchala wake musaje ina wavira mwenda sinagati kanjagale kugamba muntu gola bati tayari badenga asalira kwagalo abaso okole chintu chyo ali privileged nti kati okuleta obuleso muntu gwali zina agamba nti mukozi wako afudo mukozi ati chichi mwangu ila nyo obo chitegera okay nti ngale kati bulibu babuta tegira wa chiba muye sija bita usiri kubandu za mbangu ne babuta tegira bwi okuloza nti ajja kubera awo n'omuntu oyo munjoemu ne mukyalawe ngaloza nti ajja kubera opaka natakozeki natakoze nsobi wanga tategerekese tyobo nabo bakutategira nti gocheloza nge kitasoboka gocheloza nge kizibu yala banga kiki changu nti sija kugamba nti kibaki oba kibaki njya kustikinga ku kigambe eki butategira bwo baba sombo bwo baba sombo twali kirabo ibyo nabyo ne bikolebwa chiba kuchintu chimu tewali gamati no bansonge no bansonge eri no way ze songa yunajiruza ko ngo baze kujawo chiri then ya wensomela ne so government is a fake kanjile government na batu kulembera omuze kuno mara chibakoze ke chogwanisa and abana abantu bazuri ndio bisele bisenga bayi mwenye mbera negotiation zibwe ne misango ya ndo wale wochi singa wochi ta play again yesi ngo sa government ifoti jino kwanisa byebintu lwacha pumba kile yebeda wapu nchi msajja jana kwa ato mwanao na mkano ginda kupolizi na wako na wakwate then nipo titaka mitu kubangi yukula chiyo boji ya misa wote tegea ni inga sama usamu ya state ujua mwako credit nchi ya wana wali msuma mama lako second school wali bayonge dobu nji okay wote tegea nchi kizati baba wananyo ni otawe kwa luluanyi trust me zinga wako jiwa wegenda otawe luluanyi however much msamu ili ya nadala busoga outside Uganda busoge ya singo kupemiji ya misa ya ali marriage zitali nyingi ndaiti devu murano wachitege nengo rusye zijibawo lakini access kwa kusoma general problems of course atudia wazadde kwa education ngeli wansi matewaje yuri government ngaiyo ivina webili ila bantu wabo team posting aduse
Obanga munene nnyo. Ni mtu sasa defining zo mwana mzade ngi wadde okusiba. Akuteka na muganda wangi. Toyina omusmart. Toyina oni ebina bingi bwani abana. Nega kisibe 47 tira pre again. Ono said ufuta banicha ngamba amuje tuogere. O kadde satu bu. Kadde satu bu. Nobala mo bire mu koti amale myaka kutana mu musango. Kadde nakwata sete zo mwana. Tadde ufuta na atewa na kuma byatandikira. Kumwana kubalala ya. So kisibira ochi. That's why you are story ngamba. Mbuka yaka fulisa nesu mbutu batana. Ninga ataa yaya. Mbali anda yitini ya asukonewa kumina munana. Mbuza wache wata siwa. Pre-bagini zikuliwa mkote. Omchalo no, Zarifa na meeting yako. Na yaya chali mbogo wachali chimuchoka. Na wena funzo msajja. Yanga magachi mkowa wange. Chichi. Kati, echeuse singa chirete wabantu. Yenga tacha afukasi wa kumwana. Ayakano mwana asigariye buwebu. Aga ano mukako lechi. Yali kumi amfuna, kosi yali targeti. Na ye amfuna nijivige na kumi amana Uganda wanene nyu. Na biyo kwa mjuzi, na nzima tu kwa yako mukuteli umra tu baada kwa nstone nti. Omusajja, yawamba mutabani wu, na yawa mo kande kumi, na wambi mutabani wu. Ono Jamiru sebali. Aha. Mutabani wu, baada ya wamba. Sebuliba. Noga nokuwa masimu ntiba kuhu kate kumi yoko mlirizi. Vochi tengele. Awa ndiwa kasei. Nenga, ayakara kuzi jata kumkazi uwe. Kwa ya nageno mkazi ya kumye dilo. Wende family na mungu senti. Chitengele. Tikati, embele angezo istuizaba tumbie funa. Kutioli wa jia mkumi tano. Uwo mtuwa rogu. Mwari nyao. Taya gala chintucho na chikoneo. Kubanga kwe ulabirizi uwe kwa inao. Oba yala wange jana yoku usi jaina. Emele mchalo techa alimika, gulichimu chafu kangembele ya kulati. Yota kuhotana. Kati mbele yu mtu yu nawa jengu mitana amazima. Uliwa uchiwa chetakisa kukuluga, uchiwa chetakisa kukuta, uchiwa chetakisa kukula chintu chondaji jamu. Omuvile mkube yu asolu chikola. Sonti kati abadubata ukensio na kulati. Uliwa ula baya mwa kumwana, ya ita chafokusinga kumwana bichibi haliko. Albane kufumbo ya genda mwa aliatia. Iji agendo kusoma asoma, ili afokasinza kusendi. Azifuna, ntizija basi, msikati ya itagara kumanya. So kati mbele ya wanti jetu limu, iyo wafu kututuusiza, kutuusiza magezi, kutuchate gina, tuloza nga maana batu. Tuloza kumchate, tuloza kukosa chana chi. Nevi ndamu. Kati webulamu kutu limu. Na iye, zingamali zensonge, sija kulimba. Nimo litwe mchonzo gambo mchia abachara, obaba wala. Nti neobo fumbidwa tuwelebe gende za mbio. Okay. Nti toke ila ancha, no gamba muami, nonyo mchi, omukozi wa waka. Sichoke na mbubi, siganti huu mwami tafula nzi wako omukozi wa waka. Neye chama zimechi singa, weno nyezo mchi. Mti, tetuga nyiti ni kuono nyeza solukuli nsobi, uba unu mwami ilaso mkwe lake nsobi. Na yale chijia kuwa chila vikabula na nyo gamba mwami yeno nyezo omukozi, ajamu kuleke biyambo weni. Chile za jakuba alisi mtu kwa kwa laji. Kwa tegela. Kwa tegela kwa kwa yaga. Kwa mbu mchale ya saba mkumkozi. Oshi tegela. Nengo. So ti. Geza wako nyo. Okweno hizo. Ulawa ngebele yeze wati mtufo msaji yaga okweno hizo wako salama gezi. Kwa hizo kweza mchale wako ito mkumkozi wa mnyama. Aka tema. Hila kuhu ya mchie mkumkozi za kwa kumsonga. Kwa hizo kweza mchale wako ito mkumkozi wa msifu waka. Bamura abera makanga alimwa bachala bya batika kintalo aba juba mizigo ko babira bamugiya ku mizigo babita na kwantu rusa ate chetu wasaidi ndala atondu sibamura bano aba ba muganda muganda na mwami atondu si aleto lutalo kusi no asinzira kuchi kumuchala simanyi nange chu sije chu amukale oyo watobera obuzu ngala so bana achale muganda bade chimanyi neche na kwa obudo bwira kuchi cha muganda so bana muyaye Kati sisi tatu saa kumikiza wa mkatu honga wa Tuba tufiyo. Uwa chitegi. Tuba tufiyo. Haa wiki ya haba alaba. Mwajia kuna mwamulekele haba na mwule mwani nako. So ya protecting amu ganda we. Because nubo mwaka nauti hadi mwenga sababichi. So kujia ubondi ni ya babi intele wa ganda. Uwa chitegi. Nenga mwakucho sense. Na makote vinkila. Singa wa chawa respecting amu mwono bila mwaka. Ya mtu mtu kukwino kubea na hii. Ya so kuprotecting ya mfumo. Because wa musaji ya adventurous. Ayaka na kuzua kusiri mtu wa mwaka. Yes.
I don't know what I'm saying. Number 7, mubere bulungi.